batuze ku kyalo lwa kasorola mugombola iliantonde rulo mu district iliantonde bagudemo ekikangabwa omwana wa myaka ebiri bwafiridde mu nabambula w'omulira akotte nyumba ya mutuze munnaabwe mu kire kikesezo olwa leero. Omwana afudde ye Vincent Mulisa Augustine Ampumulire nyina wa nyini makagano ategezeza nti kivudde ko omulyo guno naita nakitegeera. Omukiise w'omuluka gwe Katovu ku lukiiko lw'eggombolola iryatonde Ruro Kasiima Fulgensio ategeezezza nti bakolaganye n'abantu n'abakulembeze abalala mu kitundu ekyo okunoonyereza ku kituufu ekivuddeko omuliro. Kubanga abaana babalese waka abaana bato omuwa myaka etaano omuwa myaka esatu omuwa myaka ebiri ngambye abataka berwa kasoorola abulije bulungi nti mureka abaana kuwaka ne mugenda mwena wakiri wabeerewo omwana omukulu wemerekeredde abaana wabiri n'abatobe n'abulidde nnyo abataka bonna ababaddewo bonna bakaaba naye n'ababulidde bulungi nimbanyonyola mbeyamye nnyo erwa kasoorola newalala muruka gwange gwe Katovu wenna mbeyamye mwenna abaana tebagenda ki tumubaleka ubuka waka nemugenda kulima eyo mwanguyeyo. Polisi mu disitulikiti y'ekyotera eyungudde basajja ba yaba wanvu n'abampi okutaayiza bakijambiya abatemula abantu nga bagamba nti waliwo be bateebereza abakyekukumye mu kitundu ekyo. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi kaatuwa ebisingawo. Kiseera kya bunkenke wano ku kitebe kya polisi ekyotera abasirikale okuva mu disitulikiti ez'enjawulo okuli e Rakai, Lwengo, Masaka n'ekyotera wennyini nga bakunganye okusobola okutaayizataayiza amakubo gonna okulaba nga basobola okukwata bakijambiya abayingidde mu disitulikiti ekyotera abatandise okusaawula abantu. Omukwanaganyo wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Afande Muteera Asiimwe agambye nti waliwo abantu bateebereza okubanga bakyali mu kitundu kino era n'agambye nti batandise okulaba nga basobola okufeffetta buli wonna we basuubira okubasanga. Mu kiro ekikozesezza olunaku olwaleero ku kyalo Buyinji mugombola ya Town Council eya Kasaali omukadde ow'emyaka 61 Maria Josephine Nachanzi yatemeddwa n'abula katono okusenga ewa Ssenkaaba ng'era kino kye kireese abasirikale abawanvu n'abampi okulaba nga basobola okuziyiza bakijambiya bano. Ye namukadde Nachanzi Maria Josephine asinganiddwa mu ddwaliro e Kaliso gyali mu kujjanjabibwa kyokka n'abaako byannyonnyola ku ebyo ebyabaddewo. Nabonye kubaza abadde saawa emu n'ekitundu awo nga njera mu luggya awo kati kwenga bwe nabadde nkotamye nawulidde oli antema kati n'antema neetekayo emikono nenda ajana ne mugambo nzitira ki kati awo nazze okulaba ng'atemye nnyo atemye nnyo nadduka n'ayita eri emiryango nagenda ettalengerije z'abadde zaaka kyokka saamu etegereza nti gundi nenvaawo ne nnyingira ennyumba kiwalazima ne ŋŋenda nenkuba enduulu abaana nabo ne bakaaba. Kwa CBS FM, radio y'obujjajja, nze Sose Kimpirwazi, kyotera. Ab'ekitongole ekya Forward batandise kaweefube w'okusomesa abakyala mu disitulikiti y'Antonde ku ngeri y'okulwanyisa obutabanko mu maka n'okubabangula ku ngeri eneebasobozesa okwenyigira mu bifo eby'obukulembeze eby'enjawulo nga tebeemotyamotya. Aisha n'ahulira avunaanyizibwa ku kubangula abakyala mu ggombolola y'Antonde Ruro ategeezezza nti omulimu guno baakukola okumala ebbanga lya myaka etaano. Nalugerukia lw'ekitongole kya Forward n'abakyala b'entendeka wano abakasambya twezimbe nga tubatendeka okubeera abatuuze abalungi tubatendeka ebikwataganye n'obutabanguko nga tugende mu kigendererwa tugendera okumalawo obutabanguko maka mpozi n'okubatendeka rights zaabwe ng'abakyala ng'abaana ng'abatuuze b'omu kitundu. Embeera eno Forward yagireese nga program bagiyita Awesome egenda kutambula okumala emyaka etaano. Abamu ku bakyala abatendekeddwa bagamba nti bannaabwe bangi bayita mu kusoomoozebwa okutagambika wabula nga babadde tebamanyi kyakukola. Kampita yakyo Rayindi Oscar as a member of Forward group. Forward tusomyemu ebintu bingi, tusomyemu ffe ng'abakyala nga bwe tusobola okukulembera abantu ku ekyo tuyizeemu batuyigiriza nga bwe tuyina okwetwaza mu bantu mu societies.
ensimbi ezili wakati w'emitwalo ebiri n'emitwalo esatu ejagerekebwa okusasulwa abasuubuzi mu katale k'ekitoolo Daily Market mu bitundu by'Entebbe gitandise okugoba abasuubuzi era w'erutuukidde leero nga basukka 20 bagitunze. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. Akatale akakitolo Daily Market kazimbibwa mu nteekateeka eyamatiipu eyafuna ensimbi okuva mu banka y'enkulaakulana ya Africa ya Africa Development Bank okulaakulanya obutale mu Uganda nga n'akatale kano ak'omu kitolo mwekaagwa. Ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omusanvu omwaka guno abasuubuzi batandika okuddamu okukolera mu katale kano kyokka nga kitegeerekese nti abasuubuzi abatasukka 5 be bakayingira ku midaala mu katale kano kwabo abasoba mu 8 abalina okukabeeramu kyokka nga kizuuliddwa nti bano bizinesi zaabwe zaasanawo mu kiseera eky'omuggalo newakubadde nga abakulira ekibuga kino basuubira okuyingiza kadde 6,900 buli mwezi mu katale kano ku basuubuzi abasasula wakati w'emitwalo 2 ku mitwalo 3 omuli ab'emidaala egigenda k'ebirime awamu n'amaduuka. Mu ngeri y'emu tukizudde nti abasuubuzi abasoba mu 2 bamaliriza okutunda emidaala gyabwe eri abantu abagisobola olw'ebisale ebyalinyisibwa abakulira ekibuga Ntebe nga ssentebe w'akatale kano yisabira Black Marijan twogeddeko naye n'atutegeeza nti ensonga zino zonna yazitegeeza abakulira ekibuga Ntebe kyokka bo ne basalawo okukola nga bwe baagala nga n'ekisinga okumwenyamiza be basuubuzi abakolera ku nguudo abakkaanyizibwako n'abakulira ekibuga nti tebalina kubeera ku nguudo okuwa akatale kano abaguzi. Ku CBS FM eyobujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Abakulembeze b'eggombolola ya Myuka wa Kisoo mu disitulikiti wa Kisoo beeyanziza Ssaabasajja Kabaka olw'amaanyi g'atadde mu kulwanyisa Mukenenya naddala mu basajja. Abadde ssentebe w'eggombolola ya Myuka wa Kisoo Engineer Felix Ssemujju Mwanje bw'abadde aggalawo omusomo ogumaze ennaku 3 nga gubumbujire wa Kisoo mu bakulembeze ab'enjawulo okubadde n'abavubuka agambye nti okuva maasomo gye yasiima okulwanyisa Mukenenya kibayambye ng'abakulembeze. Kuba tulina embeera gye twekubirizaamu. Tubaza nnyo maaso mwoji Ssaabasajja Kabaka nga ye yakutta omumuli ogw'okulwanirira okukendeeza obulwadde obwa Mukenenya obwa siriimu mu nsi yattu Uganda. Ssebo kikulu nnyo ekyo era tukwebaliza ddala nti otukoze bulungi. Naye embeera eyo tugitunuulidde tutya? Tugitunuulidde nga twagalira ddala tulabe nti abantu essira baliteera ddala ku kwongera okwekebeza n'obutasikirira bazuuliddwa nti balwadde. Avunaanyizibwa okusitula embeera z'abantu mu ggombolola eno Joel Lukwago agambye nti mu kaweefube w'okukendeeza ku mbeera eyaleeteddwa ekirwadde kya COVID-19 babadde balina okuyita buli gwe kikwatako naddala abakulembeze kubanga balina bangi be bakulembera mu kadde kano be beetaaga okutuusaako obubaka. Bassentebe b'ebyalo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi batabukidde poliisi mu disitulikiti eyo olw'okubawutulanga n'okubatulugunya ekisukkiridde naddala mu biseera ebya kaafiyu so nga nabo babaako emirimu egy'enjawulo egy'ebitundu byabwe gye balina okutuukiriza. Bano basinzidde mu lukungaana lw'ebyokwerinda olwayitiddwa akulira ekitongole kya poliisi n'omuntu wa bulijjo Bukomansimbi Lubega William ng'alwetabiddwamu bassentebe bonna okuva mu ggombolola 3 ezikola bigasa eyawamu ne bategeeza nti bakooye poliisi okubatimpulanga emiggo n'abamu okugalirwa mu budduukulu so ng'omulimu gwe bakola guyamba ku b'ebyokwerinda. Kuba tulina embeera gye twekubirizaamu nti tukuume ebyalo byaffe mu mbeera eno eya kafyu nga tuyambibwako oluusi poliisi naye abasirikale be bakusanga nga ssentebe oluusi gwe yali badde abayambako bawa information nti wano waliwo abamenyi b'amateeka abano bakutte wano ate gwe batandikirako kuba gwe oyinza okuyimirira abalala tuze badduse guloga anze ssentebe kambeerewo nyambeko poliisi ate gwe batandikirako. Ekyo nkyogera nga nkikakasa mu mbeera yonna nti nze kennyini nnyini bansanga ku kkubo ne bankwata engatto zange we nazireka banyize bantadde ku patrol munda wansi mu kunteekayo oba wakatukayo kutaddeko empingo osanzeyo abantu 15 bali mu kutaasa COVID ate bosanzeyo tebalina masaati bonna babasindikayo busindisi nali ku pikipiki bagikutte.
Adumira polisi yebigasa Robert Barije abulidde olukiiko luno nti basente babamu bakozesa ebifo byabwe okusigalanga bakola emirimu gyabwe mu kiseera kya kafyu omuli abayina ebbaala n'abamaduuka ag'enjawulo n'ekikontana n'ekiragiro ekyayisibwa. Wabula era Osoyo Barije Robert yawanjagidde bakama be okudduukirira poliisi ye kubanga tekyalina ntambula wadde pikipiki kwetambulira era ebikwekweta ebisinga babikolera ku bigere nga abasirikale era nga kino ate ng'ekitundu ky'ebigasa kinene nnyo n'eggombolola emu eyebukango tefunanga yo yadde police post emu bweti. Bannaffe agesaawe eno bwe gatube gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga.